Omulungi atulaba nkwaniriza nnyo mu kaseera kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Enkuba ey'olumaggamagga yatonnye mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Era bwe tunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga empewo okuva mu gabira ag'e Congo nga zoolekera eggwanga lyaffe, okukosa n'empewo okuva ku guyanja ogw'e Buyindi nga zoolekera eggwanga lyaffe, ekyaleesewo enkuba okutonnya wano na wali mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Mu biseera eby'okumakya mu Kampala ne Masaka tusuubirayo oluwandaggirize, so nga ate mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira akasana okwaka. Mu bugwanjuba nayo tusuubira omusana okwaka, olwo mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo omusana okwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Mu biseera eby'olweggulu tusuubira amasekkati g'eggwanga lyaffe ebbugumu erya waggulu okutuuka ku degrees 29 mu kitundu ekyo eky'ennakasongola, so nga ate mu buvanjuba soroti tusuubirayo enkuba okutonnya nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 29. Kyokka yo mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonnya mu kitundu ekyo eky'ekaseese nga n'awamu ejja kuba nga yeetobesemu okubwatuka okw'eggulu nga n'ebbugumu erya waggulu ejja kutuuka ku degrees 30. Ate yo mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonnya mu bitundu nga ggulu n'erira, ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 30 mu kitundu eky'ekkotido awamu ne Moroto. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole eky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde n'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Michael.